Nali nasitula abaana bano, yansanze mu Lusanja wennyini, bammenya mu Lubigi. Bwe bammenya mu Lubigi, kati twali twagula poloti yaffe eno dda, twagigula dda ne sisita wange ono. Poloti yaffe eyo nga ya bwegassi ya famire yaffe, buli omu alemereddwa ajja n'atandikira awo ki obulamu, buli omu n'ateekawo karuumu ke, n'ateekawo okusinziira ku busobozi bw'ayina. Kati nali nateekawo karuumu kange nga mulimu omupangisa. Kati we bammenya mu Lubigi omwezi nga gumu n'ekitundu, nensituka nenkomawo ewa sisita wange nendeeta abaana bano. Kati maama waffe, omukyala maama waffe ali awo, omukyala mulema omukadde ye ow'envi oyo yabeera n'abaana baffe. Kati eno mu Lusanja nensitula abaana, nina abaana 7, nembasitula nembamuleetera, era be bamu ku bano boolaba wano. Bwe nabasitula nembamuleetera, kati koolo kino we kigwa eky'omu Lusanja, nali natandika okuguma nga navaayo ntandika okunoonya ku kyokkola, nina ewalala wensulako. Omutima ne gunnuma ne ŋŋamba kankomewo ko ewaka. Nakeera bukeezi, mba nakatuuka ewaka nga sinnaba nakutuula, kalooli nga ndaba zibuuka. Maama kwe kumbuuza, gwozze n'ezo kalooli? Konsa ate ntambula ne kalooli. Kati okuvayo weetegereze kalooli bw'oti, ne mpulira ekikuba nga bbomu pu, nga wowulire olaba enkuba, eggulu ly'enkuba ery'amaanyi bwe kyakubeera ne kisigala nga kireeterako papapapapapa, ne tufuluma tulabe. Okufuluma nga tulaba kasasiro, naye nze okumulaba nalaba ekintu nga kibumbulukuse, ettaka nga ddene naye nga lyeyasizza, nga lisituse mu bbanga lireeterako abakazi babiri. Kati eddala we lyajja ate ddyo nga liri mu bbanga nnyo ne libikka abakazi abo. Awo we twakoma ne tutandika kuba nduulu olw'ensisi. Tetwadduka nno nakudduka, abaana be badduka. Lyayita wansi ate ffe nga tuliko wagguluko katono. Wali tosobola nakudduka ku sipiidi gye kyali kireeta. Twakwogerera wano kyali kimaze okubikka ekyo ekifo kyonna, tekyatwala na ddakiika 5 nga tekinnamala kavaringa kifo ekyo kukibikka. Kati ffe ensisi twakuba bukubi ndulu kuzuukusa te balirwana baffe bave mu nnyumba, kasasiro atubikka. Naye nga mulirwana wagenda okumala ofuluma nga already kimaze okubikka we kibadde kirina okubikka. Baagambye bajja tuliyirira naye tetumanyi kigenda mu maaso, era naffe tubasaba batuliyirire lwa nsonga obulamu bwo bwonoonesa emirundi mingi. Kati nze obulamu bwange bwonoonesa emiryango n'emmanju. Nali mbeera mu Lubigi ne bammenya, ne nzikiriza nti ate eri tebandiyiridde munnange, bagamba lutobazi, ne ŋŋuma ne nzija nfune eno wenteeka obubudamo. Otunuulira abaana bano bonna bonna, kuliko abange ate abalala era bakyajja, bankubidde dda essimu babandeetera. Nina abaana 7. Abaana bangi tulina ne bamulekwa, kati tusaba buyambi. Kati kyo muganda wange.